Pado story ya Sheila Gashumba bwe yalwana ne gurunedi yebadde etambula. Story ya Sheila Gashumba. Naye njagala obbawo amazima. Gurunedi ne Rickman ne Sheila Gashumba balwana ku bbaala naliwo kulatalazo. Naliwo. Sheila Gashumba oyagala nnyo attention. Mwannyinaze. Oyagala nnyo attention Sheila. Ebbanga lyenkulabidde. Wamma amazima gali nti gurunedi ne Sheila Gashumba balina tebo nga zeeriraanye. Sheila Gashumba ne Rickman bali ku tebo ndala naye nga beeriraanye neya gurunedi. Kati remember gurunedi ne Rickman tebazikwasaganya, tebeeyagala. Kubanga gurunedi yali mukazi wa yali bba wa Sheila. Sheila nga bwazunza omubiri gwe. Kati of course gurunedi ex wa Sheila Gashumba. Kati gurunedi ne Rickman tebeeyagala because kati Rickman ye bba wa Sheila gwayina kati. Kati okulwana kwatandikirawa gurunedi yali ayagala kubuuza ku Sheila. Gurunedi ne Sheila Gashumba ba mikwano. Twali ku Moleki. Waliwo ebbaala baliyita Moleki. Ngandi ne gurunedi waliwo ne kyali wanga ava Sweden. Gurunedi ne bayogera ne Sheila bulungi era boogera. Sheila nga bwatagwera mu bwenzi. Ali ewa gurunedi ali ne wa Rickman. Oyo Sheila Gashumba golaba. Kati obuzibu bwava gurunedi kwagala kubuuza ku Sheila Gashumba. Rickman n'ayagala ateekewo embeera. Awo n'olutalo lwatandikira. Nze nga wendi mbalaba mu bbaala. Sheila Gashumba drama queen. Ensi yonna ekimanya ayagala nnyo drama. Era mu buli ntale zibadde mu bbaala erinnya lya Sheila Gashumba teribulamu. Nenge ebyo byonna byonna Sheila yabireeta. Kandi gurunedi bw'ayagala okujjaka abuuze ku Sheila. Kwange Sheila Gashumba ne gurunedi boogera. Era sigwe mulundi ogusoose ng'asaga gurunedi ne Sheila Gashumba mu bbaala nga banyumya. Ne Rickman tatera kubeera mu mabaala. Sheila Gashumba ne gurunedi banyumya nga Rickman taliiwo. Kati ku mulundi guno wamma ekyavaako buzibu Rickman yaliwo. Bba wa Sheila. Kati awo olutalo we lwava. Of course Rickman bwe yayagala okuzalawa gurunedi kwe kunyiiga. N'akwata egiraasi wamma teyali ccupa. Yali giraasi. Of course awo kati awo olutalo ne lutandika. Kati gurunedi yali azze n'abayaaye be bano abavubuka abamukuuma. Batambula nabo bangi. Nga Rickman ayina abavubuka babiri. Baakuba Rickman. Gurunedi yakuba Rickman. Hey. Gurunedi bw'akuba Rickman. Ne Sheila bamukubira mu bayiza we. Gurunedi amalo basabula. Rickman naye amubuukira amukube. Kati obabawunsa we bajjira ab'ebbaala. Gurunedi yabuuka. Ku bibiri amagulu gayinza okuba gamenyeka oba emikono. Yabuuka kulatalazo ku bbaala abamanyira talazo eri waggulu. N'agwa mu kapoole no mu restaurant n'alinya bodaboda n'adduka. Olutalo bwe lutowe wamma lwatandikira. Kati ono drama queen Sheila Gashumba engeri gyaganye ebintu bya katembe bya drama yakola buli ekisoboka bafulumye bagenze mu parking y'emmotoka gye bagwira ku muvubuka. Kati ate omuvubuka oyo bambi ye n'ebyolutalo yali tabiriimu oyo Sheila gwe baakwata. Omuvubuka bamusanga mu mmotoka ya gurunedi. Jjukira gurunedi emmotoka ye yagireka. Bakutte kavubuka kasajja katubaka kubya abo Sheila bakambudde. Sheila ani yakuwa amaanyi agambula abantu mu ggwanga lino? Oli poliisi. Oli poliisi. Sheila Gashumba tujjeeko katemba. Sheila Gashumba tukoye katemba wammwe mabaala. Mujja ne mutandika okumanyira abantu mabaala. Abantu baguze omwenge gwabwe tebali mu katemba wammwe muddidde mulwanidde mu mabaala. Kwa maama otunda nnyo akasolo. Bw'ova kwono bw'odda kwono. Sheila Gashumba bajja kusiba. Omwana abadde oyambula waki?
Mukutte omwana mumwambudde. Mumu interrogating mwefudde police. Mwe mwali balungi kolo. You are also wrong. Obuzibu na buva kugwe Sheila Gashumba. Sheila Gashumba yagala nnyo katemba. You a drama queen. Buli wabera obuvuyo. Sheila buli wabera obuvuyo. Tugamba badde toyogera na Gulunedi. Oyo Rickman wabataliwo. Oba toyogera na Gulunedi. Mabala ngobera oyogera naye. Nze kisinga okunuma agamabala tugenda gavaamu. Latalaze egenda kugwa. Ababana tubalina na mwenge gwe bagula. Bamanyira abantu. Lwaki temwaze bweru mu parking ne mwekuba. Ne buli kiseera Sheila waba dulwama. Oyo mwana ayina katemba Sheila. Ate Sheila bajja kuttira mabala. Omwana ajja kukuba eccupa. Taata wo Gashumba ebintu byalimu biri sensitive. Sheila oganye okwebuulirira. Entalo z'abasajja wina weekaniikiridde. Kasi abakuba eccupa. Nze nali nina wentudde. Nga abavubuka ba NUP banziridde emabega. Nga bagala kujja bakube. Sheila bajja kukuba bw'otave mu kulwanira mabaala. Oyagala nnyo amawulire. Mwe mujja mabaala ne mutuulako we mutudde. Mwagala attention bwe mulinnya ku mmeeza. Abantu abajja mabaala ago bategeera. Abantu bakoleredde sente zaabwe muyiye omwenge gwabwe. Latalazo eveeyo yeetonde. Those hooligans Sheila ne gurupu ye. Mudde wammwe. Siranya Rickman tatambula. Obitubuli yabituyambe ki? Bw'aba tatambula so what? Gwaba kyanga. Sheila Gashumba gwa kyanga Rickman ne Gulunedi. Gwaba kyanga. You are the trouble causer wano Sheila. Omuntu ekisiwo lwaki osigala oyogera naye. Sheila oyagala nnyo katemba. Nze buli wembeera mu bbaala it is you. Sheila Gashumba your name is constant. Mu ntalo. Oyina ekintu kye weetwalamu nti oli wa kitalo. Get your hooligans out of the mudde ebweru mu parking. Sheila Gashumba abantu bakweredde bagenda kukuba. Oja mwabadde temunajjange ebbaala eryo liri bulungi. Mwasokera eri ku skies. Gye mwali mu bulaka sibanya bagiyita batya? Blankets. Ne mujja ne mutusanga tutudde bulungi. Akakana keekaniikirira. Sheila we are tired of your drama. Twasooka ne tufuna drama wakati wo ne taatawo we got tired. Twesonyiwe bw'oba osanze mu mabaala. Omwenge gwange mwaguyiye. Every time Sheila Gashumba, there is nothing sensible kyokola. Fighting with men, fighting for men. What's wrong with you? Nze ly'ebbaala nalimu nga ntudde. Era tuba tugenda bakuba mwenna. Muze mazeeko abantu emirembe. Bw'oba Sheila Gashumba osazeewo okukyusa basajja bo. Nga wakati wa Gulunedi ne Rickman tosobola kusalawo. Totuyingiza mu ntalo zo. Debweru mwesorting. Latalazo apologize to your customers. Tewino na mwenge gwe bugula. Bujomo kwetundiramu. Kati gwe Rickman singa bakubye ebyo ebinnyo ne babijjamu. Mwekaniikirira. So nze wamma tebakulimba Gulunedi talina musango. It's the same group. Sheila, Gulunedi, Rickman, they are in the same group. Kati omwana mwabadde mwambula waki. Mbu Gulunedi musiyazi mwete muli. Mwete muli basiyazi. Mwena group yemu. You are the same. Ani agaye mu mwambule. Oyo mwana na musiru gendo baguleko emisango. Sheila kali mu background. Asami yasamira muli. Okola ku police. How can you be a judge, a victim, and a prosecutor in your own case? Lwaki temwalumbye Gulunedi yabakubye? Why do you get these innocent boys gwe Sheila Gashumba otaddewo kamera? How can you film somebody? Okwata otyo omuntu omwambudde.
Are you caught? Wekawala gwe Sheila wobate wasoma. You are the trouble cause ochusiza abasajja. Guluned and Rickman were fighting because of you. Akote sema, hello Rickman. If you had get your phone, you pass through me. Siri walira muri. Sheila Gashumba ne Guluned boogera. Kwa ka drama queen. Sheila Gashumba ine ekintu kino kyazanya. She's part of the problem. Ebizo bimalo tukaunga yafuna public attention yefuula omulungi. Mu lutalo olwo Sheila Gashumba, you were also part. Don't play sipase cards here. Nawe wabadde part in the war. Like the way you have been doing. No yambula omwana. Ye yabakubye. If you want to go to temanyi gyali. Okola ku side. Kewa damanyi ge katayina. Konna bwe kabogola. Sheila Gashumba, we are tired of your drama. In bars. Fefe nyini tugenda kwekubira. I want to assure you that. Oja kuja. Okole katemba wo. When I'm around, I will beat you, Sheila Gashumba. Oyo katemba omutwale eriye watata webuziga. Osaza abantu batudde. Olese etalozo. Before Sheila you entered that bar. From Skies. The bar was good. Abantu baguzo omwenge gwabwe. Mugu yiye. Ojo tuletera abasajja obwamalayo obukuli. Idiot. Wano sitawa yakuwako ddo obujulizi. Akana ako katutama. Kabagala katemba, kagala drama, kagala amawulire. Bwe kamala bwe kamanyira abantu. Omwana wabadde oyambula waki. Mukuto omwana abani musaze mu parking. Oyo omwana ne teyabakuba nako. Guluned ye yabakuba. Nemwagala ku to justify your idiocy. Everybody show. So, oyo mwana gwe mwayambude mwamusanga mu parking. I think emotoka Guluned gyali atambuliramu. Ezalo kwasi ya Guluned ye. Eshegera wamma. Kefudde ka interrogator. Bajja kukuba. Mubala abantu ababeera mu batamivu. Sheila Gashumba ojja kukola katemba omuntu akube chupa. Simanyo Bagashumba anakuza. I don't know whether Franca will bring you back. Goza tata wabantu bamwagala nyombo. Wefuge. You are into public. Ne drama queen Sheila. Drama queen ever you are in drama. You are in drama. We are tired of your nonsense. Erinya lyo liri constant. In buli katemba abera mubala. It's you. Why always you? Abana babajeno baba mabala. Prominent businessmen. Baba mabala. Why is it always you, Sheila Gashumba? Ever involved fights, men fights, men fights. Abantu agenda kukuba Sheila. Tata wana agenda okujja. Nze yakutaasa. Kona wekeka nikirira kali mu parking kazunga kadeno. Toka kada kasiru. Kati mubatamivu abali mubala. Tata we Frank Gashumba awagira MK project. You think everybody wants your dad, Sheila Gashumba? Why torumirirwa tata wo? Why don't you get some sense? Sheila Gashumba in you. Ebitwe be unobireka kwate bichali bya myaka jo. Why don't you get in your mumbona ye yo mutwe? Sheila Gashumba, lwaki tofuna muku magezi and you look at your dad no mulumirirwa. What if omwana wa people power akanyuga chupa ne kuba mukavuyo? Bagenda mujjawa. Akana kaganya okwebulirira. Kaganya okufumitiriza. Drama. Everyday drama. Nemudda mwenge gw'abantu ne mbamanyira. Mbu you are celebrity mwina sente mekamu. Tebo baba wampe. You don't even have discipline to come into the bar. Mwagala attention. Unnecessarily. Kana gwefuna kumagezi Sheila. You are going to die when you are young. Vamu byokulwanira mabala Sheila. Ebyokwekanikirira ebyo. People bad. Ensije tambulemu abantu babi batukowatta.
Bagafa balimezako government yenu. Right of na muku magezi. Holi gulunedi muyaye wa street. Gulunedi muyaye. Hakube ekiso. Kati chiriki mani tebachi kubiye mimwa. Techiri yo mudwaliro. Hey, Rickman doesn't move. Hey, Ange, nze yaragide bateke kompira gwase no idiot. Lwaki tokole balali tata Frank Gashumba kolere balali. Ogende okolere yo katembawo. Mumbona yeyo omutwe. Akana kaganya okwebulirira. Kitawo omulumizo omutwe. Frank Gashumba, he has pain because of you. Otuka mabala buli omwe muyisamu amaso, you bring your drama. Something was simple. Gulunedi yabadde agala kubuuzaako. Kwambala twali ku moleki nga muline gulunedi. Oyo mbaawo sibanya Rickman nayagala okuteekawo embeera baamusabudde. Mwezo okwepakamu abana ba gulunedi. Oli atambula nabayaga. Nze semberere wali omuyimbi. Nze Junior kasitatuuka mu bbala sagala na DJ kunjogerako. You are attracting enemies to me. 90% of people who are in those bars don't like us. Nemo buli otuka bala, shira, nyanyo. We are tired. Kajaja bade chikutambuza mu parking shira Gashumba were ekanya. Weno lingo woku mizigo. Nya. Hotadi grenade. You don't know grenade? Shira Gashumba, you don't know grenade? To keberesi mnya grenade? Don't you have chats that are recent? Kali okanonya sympathy. Muve mukulwanira mabala mugenda kufa. Grenade. Atrage chat ye ya WhatsApp. If tewali wa conversation zaka akawala. Mulise akanonya sympathy. Kakoze video kali mudwaliro. Rickman was attacked. He's a humble guy. Yasamira muri tumbavu. Omwenge gw'abantu gwe mwaye tebabadde humble. Kajja katwasamira. Kakana okaganya okula. Ebintu bino nakashira Gashumba byakakula. Byabana abanoonya amanya. Kitaawa koleredde. Gashumba struggled for you, idiot. Kashinga wafudde. Omwabadde shira bajja kuba bakutte. Nenzije nenzikakanya abantu nababa nange mukakane linye motoka yotambula ogende with story police. Shira, you are not police. Ojayo video mambu gulunedi inti mubi gulunedi si mubi. You are all in the same group now ba Ebrians nobo buvubuko bubatembeta. You are all the same group. Katuwefula atamanyi gulunedi. How do you share tables? Table ya gulunedi yabadde basemberedde. Oshegera wamma. Sawo nga nvuddewo njagala kumaliriza ey'olwaleero. Abamu abagamba mbu ekivulu kya champion gudo mbu kyafa. Eri yali charity.